Hello, mic check 1 2. Mugamba ki bana struggle banange, bana struggle ne base struggle. Mugamba ki? Mukasera kano bantu sena amawulire agaba gakagwawo, amawulire agesanyu, amawulire agennaku, amawulire agocha agakagwawo. Nenga okusingira ddala amawulire aga struggle, amawulire agatwalira ddala eggwanga lyaffe mu maaso, kubanga amanyi baatugamba muno tekisobola kugwa mpaka nga kiwedde, era tulina okukola kye tukozeeko okulaba nga naffe tulina engeri gye tukontributinga ku mu kununula eggwanga lyaffe. Era bino bye tuba twogera, omu ayinza okuba ng'alowooza oba tebirina makulu oba birina amakulu, naye nga mulimu ggwe oba nga nze ababyogera oba abalala babiwuliriza, halimu abalala baba balaba nga birimu amakulu. Mu kaseera kano lwaki nze ntandise n'obbalamusaako nga mbabuuza muli mutya bana struggle? Mmanyi struggle kati yeeyongera okubeera enzibu. Kuviira ddala we twaviira mu kalulu awo, omusajja nakyemalira yafuukira ddala omukambwe, yafuukira ddala omukambwe omukukunuzi. Kakati embeera gye tulimu ya kudduka kutaasa bulamu. Olaba drone ng'osambyasambya. Olaba drone ng'olabula ku munno. Kakati omusajja yayimba akinze mu kututwala emisinde, mu kututwala mu makomera ge tutamanyi nawa gye tuba tulaga. Era kano kalango nga tetunabatandika, gwe buli olaba drone oba buli olabye omuntu wonga nga drone eyiseewo oba omuntu onagamba buno drone eyiseewo naawe toyitawo. Kati kye kibba abantu kati kye baatuleetedde. Twasomanga mbitabo nga tusoma ku pandagala ya Idi Amin, ne kati tutansojira abaalabako vanga ku bintu bye wasomanga mbitabo, naye kati obirabako mu reality. Abasajja be twasomangako Museveni twazaalibwa wano nga yaafuga, naye kati akyatulemeddeko, naye kati atandise n'okutukidde n'apinga buli kimu kyonna. Abaana babata misana tuku, kugamba embeera eyo si nnyangu. Nze buli we nfunawo akaddemba njagala okubeebaza okubeera mu struggle, n'ekirala okuba okulisa embeera yonna gye tuba tuyiseemu. Manyi kati tubala luzibye nga nkoko. Kati fe ababeera ku gulaawundi wano tuba tubala luzibye nga nkoko. Olaba obudde nga buzibye nga buyiseeko, noweewumuzaako engalabi n'ogituuza okuttaka, nga weebaza Mukama Katonda ng'omusabako n'omugamba n'olwo nalwo luwedde, n'olinda olw'enkya n'olaba oba nalwo lunaatuuka. Mu kaseera kano ke tulimu baganda bange, kaseera kazigizigi, kaseera ka kooti na Yesu se kooti nayo ngenda kuba nga ngatuusaako amawulire awo, nga bulijjo era ngenda kuba nga mbatuusaako ne mukulembeze waffe byonna byaba ayisaawo era byaba ayogera, na kiki kyatulowooleza, na kiki kyaba atugamba, na mawulire kigaba atutuusaako, kubanga titwekwata ku gwe twekwatako. Ngenda kuba mbatuusaako muwulire mu conference yabadde ayogerako ku by'abaana abakwatibwa ebya abductions n'ebimu ebya kkooti, n'abalamuza engeri gye ba
batandise okugwira oludda olumu. Kale ekyo twakimanya nti n'okutwalayo omusango era twali tukimanya era nga omukulembeze yatugamba nti ekyogenda mu kkooti si option gye tugenda yo simanya mbuno tulowooze mbuno bagenda tufevalinga kubanga guno omusango gw'amaanyi si guno ogw'ekibiina kubanga ekibiina kyali kijja buzi nga tekigenda kufugira waawo ne kata omusajja buli kimu kyonna kati kyonna kyabala kyonna akibalira wano kwono omulamuzi we simanya odolo simanyani ngenda kubanga mbibatuusaako byonna omukulembeze byabayogere ne n'omukulembeze ye kennyini ngenda kuba mbatuusaako yababyo gwe mbamuwuliriza buli kimu kyonna na kiki kyetugenda okuzzaako omanye omukulembeze yatugamba ffe tetulina pulaani b waliwo abagirina naye kati ffe pulaani gye tulina pulaani a pulaani a yeyokujjako nakyemalira naye nakyemalira tumugyeko tutya mujjukire nti okukola nako kuba kutuzaamu amaanyi muganda wange situgenda kubeera wano tubeere nga twogera bwogezi tukole tumale okukola era tuddemu twogere baganda bange kubanga kati embeera yo yefuuse enzibu ngenda kuba mbatuusaako omukulembeze ku biki byabadde ayogera ku baana abakwatibwa na biki byalowooza ku kkooti oba omusango gunaabeera mu kkooti oba omusango tugenda gujjayo mu kkooti tugutwale mu kkooti y'omuntu wa bulijjo kubanga kati omukulembeze waffe akolera bantu omukulembeze waakugamba simanya omusango bwe munaagaana okubeera nga bwe munaagaananga obujulizi bwe munaagaananga okwamendinga gundi kwamendinga petition zaffe tugenda gujjayo atajjukira nti omukulembeze waffe Kyagulanyi yatugamba tugenda mu kkooti tugendayo balabisa teri kintu kisinga maanyi ng'okulabisa omuntu abadde yeekweka muno omuntu w'amaanyi naye nga agwira lubegerumu era nga ebyo nangenda kuba nga mbatuusaako omukulembeze muwulire kiki kyagamba kiki kyalowooza ku kkooti kiki obujulizi babukkiriza oba tebakyakkiriza bujulizi n'ebyo n'ebirala mu bino bye bakwata abaana biki bye tuzzaako n'ebyokupetitioninga Western United Nations buli kimu kyonna mugenda kuba nga mwewulirizaako era essaawa yino kambatuuseeko musooke muwulire biki byatutuusaako omukulembeze waffe Kyagulanyi Center mu Robert. Struggle is over, we shall wear the victor's crown, we shall wear the victor's crown, we shall wear the victor's crown, when the struggle is over, we shall wear the victor's crown, in a new Uganda. People power, our power, our power, people power, NUP, everywhere, NUP, thank you. Fellow Ugandans, ladies and gentlemen, I salute you. You all recognize that our office has been under lock and key for the longest time. The military and police just left our office yesterday.
even when we ran to the High Court to order them to leave our offices, they had not gotten a decision and an order from the High Court. Today we come to you to address a few issues, mainly three. I want to talk about the rampant kidnaps and abductions of Ugandans. Fellow Ugandans, you heard General Museveni recently came out and actually admitted to sanctioning the extrajudicial killings of Ugandans, the kidnaps, the abductions, and the detentions without trial. You also, General Museveni, bragging about killing Ugandans and about keeping many of them in illegal detention. We condemn that in the strongest terms possible. And I want to remind all of you that we are still doubting that the days of Pandagari are back. The days of dreaded extrajudicial killings and disappearances of Ugandans. We have raised this issue with various organizations, and we intend to push on because this is unacceptable. This must not go on in this our country. I want all of you to know that according to our statistics, more than 3,000 Ugandans have been kidnapped. Many of our leaders, supporters, and close allies are living in fear. Many of them are in hiding. While as we speak, we know that by the end of this press conference, we are going to get reports of many more that are being kidnapped. Unfortunately, when the police comes out to communicate to Ugandans, they give distorted information. We want to join the voices that are demanding for the immediate unconditional release of the Ugandans that are being held in various detention centers. I want to inform the country that tomorrow we shall be presenting a petition to the United Nations Human Rights Office here in Kampala to the same effect. So I want to call upon all the relatives, the friends, the sons and daughters, the parents, the families of all those Ugandans that are missing, the Ugandans that are being illegally held. Please join us as we take this petition to the United Nations Human Rights Office here in Kampala to raise our concern. This will be tomorrow at 10 a.m. Ladies and gentlemen, allow me to also raise the concern of the civilians that were arrested by the military and now are being tried in the court-martial. You've seen soldiers and security operatives arresting people. Imagine a situation when the army arrests you, tortures you, holds you incommunicado for weeks, sometimes months, and then later, after a lot of demand, a lot of pressure has been exerted, they present you to a military court and then remand you. We disagree with that, and we are going to legally fight that. You are all aware that on the 30th of November last year, myself and my entire campaign team, we were rounded up by the military in the islands of Kalangana. I alone was airlifted by the military and dropped off at my house. But all our colleagues were detained. Many of them, particularly the close working associates of mine, were presented in the military court and charged with an offense that they purportedly committed on the 3rd of January this year. Just imagine that. They were arrested on the 30th of December 2020, and then were charged with an offense they purportedly committed on the 3rd of January 2021. These comrades include Nubian Lee, my singing partner for the last 20 years. They include producer Dan Magic, my music producer for the longest time.
They include my close friend and head of our security, Eddie Mutwe. They include Sheriff Naja, my political personal assistant. They include a whole lot of young men and women that continue to be detained by the regime. Ladies and gentlemen, these are just a few of the names that are presented to you, but very many of them are being illegally held in prison, having been illegally tried in military courts. We want to inform their relatives and inform the nation that we shall stop at nothing to fight for their rights. And indeed, we have petitioned the High Court to ensure that the military trial stops and they are either released unconditionally or they are presented in a civilian court. Now, that said, ladies and gentlemen, I also want to speak about the ongoing presidential election petition. You are all aware that on the 1st of February 2020, we filed presidential election petition number 1 of 2021, challenging the purported declaration of Museveni as the winner of the 2021 elections. We had concerns, the nation had concerns about our judicial system. Like, we had been communicating to the nation that we went into this presidential election not because we had trust in the Electoral Commission, but we had trust in the people of Uganda. And yes, we had trust in the law, not in those that were supposed to administer the law. Having seen what also an election marred with irregularities, in our opinion, not anything worth being called an election, we decided to proceed to the Supreme Court of Uganda. Like I said, we had concerns. Among many concerns, we had concerns of the Chief Justice of Uganda, the Honorable Owiny Dolo, who we all know had and still has close political and professional relationships with the defendant, General Yoweri Museveni. We know that the Chief Justice, the Honorable Owiny Dolo, was Museveni's defense lawyer in the 2001 presidential election petition. We know that the Chief Justice is a former minister in the NRM government. But most recently, all of us saw the Chief Justice hosting the defendant and making statements. The Chief Justice went ahead and told the defendant that he had actually expected him to do some things in the capacity of President of Uganda in a space of a year from when they met. Now, this is the Chief Justice that has a presidential election petition on his table. But here he is hosting the defendant, hosting one party. Here he is asking for the defendant to do things in the capacity of a president, thereby clearly signaling that he had a predetermined mind about what would come out of the election petition. We know that many other justices of the Supreme Court, in particular, the Honorable Mike Chibita, who also has worked closely with General Museveni, who is a defendant in this petition. But with all concerns, ladies and gentlemen, we decided to give justice and to give the judiciary of Uganda a benefit of doubt. We proceeded to the courts. But I want to inform you, like I'm sure you've all been observing, that the judicial system, the Supreme Court of Uganda, us having gone to the Supreme Court with two intentions, either to get an annulment, either to get justice by having the Supreme Court analyze and indeed appreciate the evidence of all the wrongdoing, all the criminality, and all the illegalities in the election, and annulling the election
we had also hoped that if we don't get that, at least we will have this as an opportunity to expose the lack of independence of the Supreme Court of Uganda. The Supreme Court did not wait for us to expose them. They decided to expose themselves ab initio. You all are aware that we were blocked from filing our petition on a Saturday. But again, you are all aware that the NRM lawyers were actually allowed to file their petition on a Saturday. They filed their response on a Saturday when the Supreme Court blocked us from filing our petition on a Saturday. As you are all aware that I was held under house arrest for 11 days right from the day of election. And yet, the law of Uganda provides that anybody that is aggrieved is supposed to file a petition in the past 15 days. It took the decision of the High Court of Uganda to free me from house arrest 4 days to the end of the 15 days. We worked around the clock and we filed a petition within that time. But as you are all aware that working under tough conditions, we indeed had to put more evidence and more grounds. And because it was provided for under the law, so we therefore decided to amend our petition. This was acceptable, and indeed there's precedent that in the previous presidential election petition of Amama Mbabazi versus Museveni, the presidential election petition was amended and it was accepted. We were therefore shocked that the Supreme Court of Uganda rejected the amendment to our petition. Why? Because we had brought even stronger grounds. Grounds like the fact that General Museveni was not qualified to run for president and other grounds. The Supreme Court shamelessly rejected our amendment, which was legally justified. As if that was not enough, ladies and gentlemen, we brought evidence of house arrest. We informed the court that we were unable to pack all those facts and grounds in the first petition because I was clearly under house arrest, and it had taken the High Court of Uganda to free me from house arrest. And even if it had taken the High Court of Uganda, and even when they knew that there was precedent to the fact that one can amend a presidential election petition, they blocked us from amending, therefore from bringing more firm grounds. That exposed the Supreme Court as biased and one-sided. We have been collecting evidence, and evidence continues to come in. Some of you journalists that have been following the presidential election petitions in the past, evidence has actually been, you know, brought into court all the way into the hearing. But because our witnesses, many of them are on the run, many of them have been arrested and detained in prisons, while others have been abducted and held in military detention. Many of them are in hiding, but we were able to make every effort and reach out to them and get that evidence and get those affidavits. But alas, we presented that evidence to the tune of 250 more new pieces of evidence in form of affidavits. But as we speak right now, that evidence is with the High Court, with the Supreme Court of Uganda, but is still being rejected. I must inform you that in the case of Kizza Besigye versus Museveni in 2001 and also in 2006, evidence kept in being
you know, admitted in the Supreme Court. All through the hearing, we have not even started our hearing, but the Supreme Court is rejecting evidence. What is the reason? We strongly believe that the court is working on the orders of General Museveni. Like I said, many of our witnesses are on the run, many are in jail. This, our office, has been closed, and as you know, we've been addressing the media from my house, because the military and the police has been camped here until yesterday, when it was the apparent deadline of submitting more evidence. That is why, that is when they left. We had most of our evidence here in our office, but it's clear that the military and the police blocked us from accessing that evidence. Even when we ran to the High Court of Uganda was very quick to order the military to leave my house. But up to today, the High Court of Uganda is yet to give us a date for hearing when we petitioned it, seeking an order to the police and military to leave our office. The police and military left on their own volition. With that, we think that the Supreme Court is in a conspiracy. For example, I must also cite this. In the previous presidential election petition of Bamama Mbabazi versus Museveni, the submissions went on way into a whole week. Lawyers would submit order verbally, and the nation, the population, the world was able to follow. But because the Supreme Court knows, in my opinion, that they would be put to shame, that this case will expose them to the last, the Supreme Court decided to reduce the hearing of this case to only 30 minutes. You can imagine that the previous presidential election petition submissions went on for a whole week. But now the Supreme Court is saying we can only submit for 30 minutes. We think that is an effort to keep the nation, the population, and the entire world in the dark about this case. And we reject that also. The Supreme Court, ladies and gentlemen, we think wants to turn justice into a mockery. And we, as a national unity platform, reject being part of that. Therefore, we want to put the Supreme Court on notice that if this persists, we are not going to be part of that mockery of justice. Like I've mentioned, we have questions about the Chief Justice, the Honorable Owen Dolo, having been the former Museveni minister, having been the former Museveni defense lawyer, and also we have seen voices and indeed pictures suggesting that the Chief Justice has been meeting General Museveni on a regular basis. And we believe that within the law, that is wrong. And therefore, we want the Chief Justice not to be part of this hearing. Not just the Chief Justice. There are other justices of the Supreme Court. People like the Honorable Mike Chibita, who we all know was a private secretary for legal affairs in Mr. Museveni's office for 7 years. We also know that the Honorable Ezekiel Muhanguzi is a relative to General Eric Mwine, a person that the national and international community has castigated for abusing human rights, a very, very powerful regime apologist, has a relative who is going to determine the fate of his boss. So we join all voices that are demanding for them to excuse themselves, to recuse themselves from hearing this case, because we do not expect any justice from them. We also, like I said, put the Supreme Court on notice, well noting
that there is precedent to the fact that evidence has been adduced all through the hearing, and we fail to understand why the Supreme Court rejects the evidence that we are bringing before it. We went to the Supreme Court to seek justice, not injustice, and we expect them to be partial. We expect them to conduct this trial in a just manner. Therefore, if that is not reached, if these obviously biased justices of the Supreme Court are still in this case, if our evidence, which is already in the Supreme Court, but they are still refusing to admit it, if they continue to block us from presenting evidence, if they don't accept the clear evidence to them, then we shall have no option but to withdraw from their court. And when we do that, the next step will be taking our matter to the court of public opinion. I want to remind those justices of the Supreme Court, the Chief Justice inclusive, that they are citizens of Uganda. And we have the same rights. Every Ugandan has the same rights as they have. And they are servants of Uganda. And they are entrusted with dispensing justice. So we expect them to dispense nothing but justice. I thank you, ladies and gentlemen, for God and my country. So get to he was briefing me so that when I'm speaking Uganda, I don't make mistake. You know my Uganda is not very good. Basebo ne banyabo, bana Uganda banafe, abantu laba wano, nabali, wewe gwanga, kubala musako. Onakula lero, wakalo kukira kunsonga, izenja ulo na yuku singira gali nsonga sato. So kera dala, lero nunaku uruso se fe oku ingira komu obi isa fe, uruvanyuma uwe naku enyinje nyo. Ngawe nabwe mchimanyi, ki obi isa fe, zari za wambibwa polisi na maje. Era okutusa uru nakuwe gulo, unakuwa jo, polisi na maje, babade, bawa mbawa no. Ne wankubade, gatwali, kwa wanjagira da koti mkule ya Uganda okuja okulagira amaje ne polisi okubawo wano njagala baganda bangu okwogera ku nsonga eyokuwamba abantu eyekiwamba abantu eyokutta abantu neyokubuzaawo abantu ne basibwa mu bitundu ebitamanyikiddwa olunaku lweggulo olunaku lwokosajjo Mayimu 7 mwena mwamulabye ngali ku TV yegwanga nakiriza kidala kitufu yabadde alagira era yagenda maaso n'okulagira okuwamba bannayuganda okutemula bannayuganda okubuzaawo bannayuganda n'okusiba bannayuganda mu bifo ebyenjawulo ebitamanyiddwa kati bawozeseddwa njagala obategeeza n'ennaku ey'ekitalo nti kati ffenna tukiraba nti ebiseera bya panda gaali byakomyewo ebintu Mayimu 7 ne bayekera banne bye bagamba ebyo byabalwanyisa kati bizeemu tebyakaddamu impact byaddamu dda naye kati byeyongedde olunaku lwaleero okusinziira ku mbalirira yaffe bannayuganda abasukka mu 13 abawagizi ba NUP n'abayayindira enkyukakyuka be baakabuzibwawo abamu nga bali makomera agamanyiddwa abalala nga tebamanyiddwako mayitire bangi tuze tubalaba tusanga battiddwa abalala babatomeza amamotoka abalala babakuba migo abalala babakuba masasi bangi kummwe banamawulire mwalaba munamawulire munnammwe ate mukwano gwange nfiira bulago adadi mu biru abangi gwe mmanyi nga ras adadi wakanda yawambibwa asembayo okulabibwa ni magere nga tuli ku press conference namwe naye ate wayitawo ennaku bbiri n'asangibwa nga yattiddwa era ng'asuuliddwa oluguudo.
banji nyo nona kula jo muganda wa fegu twakazako kiria mulongo sam na yazukidwa luvanyuma lwokutomerwa emotoka abajira byeko tibagami tibade mu abasirikale gabaina ne mundu eyo no yembera eri mu Uganda olunaku lwa lero abantu banji batukiride gaba wanjaga olwa bantu babwe babwe abana babwe gabasibidwa gabawambidwa no mukyalo mu amaze banga nga tweta nga yetalanga nonya omwana we yawulide ngo mwana we yomukumanya akasomebwa mwami 7 newade mwami 7 yasomye ko batono zira mu patekeza kyabantu bo ababuziddwa awo banji nyonyonyo okusinga mwami 7 beyayogeddeko kyanaku nyo ate kya buswavu nti mwami 7 nga tudde mu ntebe y'omukulembeze w'eggwanga yasamiza akamwa ke naye asanguza nti abo yaleeta bakomando era abo bakomando beyaje Somalia bebatemudde bannayuganda bebawamba bannayuganda era bebakyakumi bannayuganda nga babasibye nga tebawuzibwa nga tebawuzisibwa ekintu ekimenya amateeka ekintu kyetuvumirira twongera okugatta amaloboozi gaffe okubanja okuteebwa kwa bannayuganda bannaffe abo embagirawo era n'abo bebagamba nti babalinako emisango baleetebwe mu kkooti ezikkirizibwa mu mateeka bawozesebwe njagala kutegeeza bannayuganda nti olunaku lw'enkya tujja kuba tutwala ekiwandiiko ku ofiisi y'ekitongole ky'amawanga amagatte eky'eddembe ly'obuntu United Nations Human Rights Office wano mu Kampala eri awo Kololo era njagala okusaba abo bonna abalina abantu baabwe ababuzibwawo abalina abantu baabwe abasibiddwa mu ngeri emenya amateeka batwegatteko tutwale okuwanjaga kwabwe eri ofiisi y'amawanga amagatte kubanga buli omu akiraba lunye nti amakooti ag'e Uganda n'ebitongole eby'e Uganda bikozesebwa mwami 7 era nga bikozesebwa kunyigiriza bannayuganda ekiwandiiko ekyo tujja kitwala nkya ku ssaawa 4 ez'okumakya so abo bonna abanyigiriziddwa abaana baabwe ab'enganda zaabwe mutwegatteko nsonga eyo njagala okwogera ku nsonga y'abannayuganda abatali basirikale naye abaasibwa era ne basimbibwa mu kkooti ez'amagye mwena mujjukira nti ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogw'ekkumi n'ebiri omwaka oguwedde nga tuli mu bizinga by'e Kalangala twazingibwako amagye ne bankwata wamu ne bannange bonna bwe twali ku campaign trail okwekyenjawulo nti nze bannondo bamu ne banteeka ku nnyonyi y'amagye ne bantwala ne bansibira ewange bannange bonna abasukka mu 12 baatwalibwa mu makomera ag'enjawulo wabula abamu ku abo balondobwamu naddala abo abambeera ennyo ku lusegere ne babatwala mu kkooti ey'amagye omwo nga mwe muli muganda wange gwe bayita Nobian Lee muyimbi munnange bwe tuyimbye ffenna okumala emyaka egikunuukiriza 2 mwe muli omuyambi wange Sheriff Najja mwe muli music producer waffe gwe bayita producer Dan Magic oba Daniel Oyirot mwe muli Edward Sebufu oba Edi Mutwe nga yakulira ebyokwerinda byaffe mwe muli bannaffe bangi nnyonnyonnyo abo bakwatibwa ne batwalibwa e Kasajjagirwa mu Barracks ne batulugunyizibwa bya nsuso era nga n'abamu bakyali balwadde n'eyo mukomera gye bali bwe babatwala mu kkooti y'amagye babasaako omusango gwe bagamba nti baaguzanga ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa January omwaka guno nkiddamu kitegere bulungi banaabantu bakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa December omwaka oguwedde naye bwe babatwala mu kkooti y'amagye babasomera omusango gwe bagamba gwe bazza ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa January omwaka guno kwe gamba omusango ogwo baguzza nga bali mu kkomera ne babasibako magazini y'amasasi n'amasasi 4 ne bagamba abantu abo bonna babasanze ne magazini eyo
Amateka agafe tegakiriza bana Uganda abatali basirikale okwozesebwa mu kooti z'amagye. Ne kubanga mwami Museveni amanyi nti amateeka gali ku ludda lwaffe era ne bwatutwala mu kooti tewali musango guyinza tusinga kuba tewali kye tukola kimenya amateeka. Kati yeesigamye ku kooti z'amagye gwekuba akafaananyi nti amagye ge gabuzaawo abantu, amagye gakwata abantu ne gabatulugunya ne gabakuba ababa tebakudde ne mamalo basiba ebbanga erisukka mu wiiki oba emyezi ne babatwala ate mu kooti y'amagye ne babatyemulira omusango ne babatwala ne babasiba. Ekyo amateeka gakiwakanya nange kamwakwogera baali bankozeeko ekintu kye kimu oluvannyuma lw'okuntulugunya maruwa oluvannyuma lw'okunsibako emundu bbiri nga bagambye bansanze nazo ne bantwala mu kooti z'amagye amateeka gakiwakanya era byakomaawo. Tukyagenda mu maaso ne bannamateeka baffe okulwanirira eddembe ly'abannaffe era nga twasaba dda ekkooti ey'abantu etali kkooti y'amagye esazeemu okukozesebwa kwabwe mu kkooti ey'amagye eragire amagye ekuta bannaffe abo embagirawo oba kibalemye babatwale mu kkooti ey'abannayuganda etali kkooti y'amagye. Ekyo nga tukimaze mikwano gyaffe njagala okwogera ku nsonga y'omusango gwe twatwala mu kkooti ensukkulumu eya Uganda. Mwena mukimanyi nti ng'ennaku z'omwezi gumu omwezi ogwokubiri omwaka guno gwennyini twatwala omusango mu kkooti ensukkulumu eya Uganda nga tuwawaabira Mwami Museveni, tuwawaabira akakiiko k'ebyokulonda, batuwawaabira ne Ssaabawolereza wa gavumenti oba Attorney General. Batuwakanya okulangirirwa kwa Mwami Museveni nti yeyawangudde okulonda kuno kubanga kwali kukyamu. Kwakolebwa mu bukyamu era ne tuwa ensonga zaffe zonna. Nga bwe twabategeeza abasebo ne bannyabo nti tetwagenda mu kulonda kuno kuba twali kwesiga nnyo abakola mu kakiiko k'ebyokulonda naye kubanga twesiga kye bayita demokulasi ate twesiga bannayuganda. Era mu mbeera y'emu tetwagenda mu kkooti ensukkulumu eya Uganda kubanga twesiga abo abali mu kkooti ensukkulumu. Twagenda mu kkooti ensukkulumu kubanga twesiga amateeka era nga twali confident amateeka gali kusaidia ffe. Weewaawo twalina ensonga zaffe. Gyezimu ku nsonga ezo oba okubuusabuusa okwo kwali kukwemalirira kwa kkooti eno ensukkulumu. Tumanyi nti mu misango gyonna gyonna egy'okulonda aba pulezidenti gye baleese ekkooti eno ensukkulumu ebadde teyeetengerera, tebadde independent. Naye ng'era tumanyi nti wadde tebadde independent tubadde n'obujulizi obusukka ekkooti eyo obunafu bwayo. Twagenda mu kkooti eno nga tulina okwemulugunya kwaffe okugeza nga Ssaabalamuzi wa Uganda kimanyiddwa lunye nti alina enkolagana ne oyo gwe twawawabira Mwami Museveni. Ssaabalamuzi Mwami Owinyi Dolo tumanyi nti yali looya wa Mwami Museveni mu musango gwennyini okufaanana nga gwe tuloopye mu 2011 nga Dr. Besigye amuwaabidde olw'okubba obululu bwe. Tukimanyi bulungi nnyo nti Ssaabalamuzi Chief Justice Mwami Owinyi Dolo yali minister mu gavumenti ya Museveni. Naye ebyo nga tubiinamu okubuusabuusa nga twakamala ennaku ntono nga tutaddeyo okuwaaba kwaffe nga kuli ku mmeeza ya Ssaabawolereza mwenna mwakiraba nga Chief Justice Mwami Owinyi Dolo yayita omuwawaabirwa ku mukolo era ku mukolo ogwo gwe gumu n'abako ebigambo byayogera ensi yonna n'ebiwulira ng'amusaba nti omwaka ogujja ng'amusaba abeeko byamukolera ye nga Ssaabalamuzi. Kakati oli mu mbeera nga olina pate bbiri ziroopye naye gwe bawawaabidde era gwe twagala ekkooti esazeemu nga Ssaabalamuzi tanaba nakuwulirira musango gwaffe
ngali mukugama mwa M7 byaino kolo mwako guja nga president ngalinga agamba yasaze do musango era mwa M7 yaguwangu de echo no tuchivumirira naye te chako ma oko ebyo wadde yabyogera twali tuina obugumu jobujulizi bwetugenda okuleta mu kooti bwamaanyi nnyo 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 era obujulizi obwo bujja kusupasidinga okwekubira kwonna kwonna okwali kugenda okubeerawo. Twali tukimanyi nti n'omulala omulamuzi mu kooti ensukkulumu eya Uganda omukulu gwe bayita Mike Chibita yali mukozi wa M7 yali private secretary oba omuwandiisi ow'ekyama owa M7 okumala emyaka 7 era okukubusabusa okwokufuna obwenkanya nga tukuina kubanga waliwo omungereza kyayita conflict of interest naye mu kubusabusa okwo kwonna kwonna nga bwe tubategeezezza nti twali confident nga bwe tuli confident kati omusango gwaffe gwalina enkizo gy'amaanyi nnyo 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 n'ebyo byonna byonna nga weebiri era tewali ngeri yonna gye baali basobola kwewala bujulizi obwo wetumanyi nti basebo ne banyabo bannayuganda bannaffe abali wano ne bulaaya muzenga mulaba obujulizi obwo bye twogerako si byambo wabula muzenga mubiraba byonna kuba bibaddewo mu maaso gammwe so twasalawo ekkooti eno tugigezese nababuulirako nti tugenda mu kkooti eno naye tujja kujjayo ebintu bibiri eitha tujja kujjayo obwenkanya kuba amateeka galagira ekkooti okugwa obwenkanya eitha tujja kujjayo obwenkanya abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu balaba amazima era basale amazima basazeemu okulonda kuno balagire okuteekateeka okulonda okwokubiri naye era nga tumanyi nti tebwe batakikola ekyo lazima ekkooti eyo tujja kugirabisa tujja kukozesa omukisa guno bannayuganda bonna bonna balabe ekigenda mu maaso nga bwe tuzenga tubagamba nti ekkooti teyeetengeredde era bajja kiraba ng'ekkooti teyeetengeredde njagala obategeeza bannayuganda bannaffe nti bwe tuli wano kirabika nga ekkooti ensukkulumu eya Uganda esazeewo okwolesa obutabeera na nsonyi n'okwolesa kyekubiira munajjukira nti bwe twali tufayiringa oba bwe twali tutwalayo omusango gwaffe guno twasooka kugutwala ku lunaku lwa mukaaga era ekkooti ensukkulumu neegaana okurisiivinga okuwaaba kwaffe ku lunaku olw'omukaaga naye bannaffe aba NRM bo baagenzeeyo lwa mukaaga okuwaayo okwewozaako kwabwe era okwewozaako kwabwe ne kukkirizibwa ku lunaku olw'omukaaga olunaku lwennyingi lumu lwe baatugaana okuwaaba omusango gwaffe ekyo tekyakomyawo mwenna mumanyi nti etteeka lituwa ennaku 15 okuwaaba omusango ne ku nnaku ezo 15 namala ennaku 11 nga ndi mu buwambe ewange era ekkooti enkulu eya Uganda High Court yamala kulagira amagye na poliisi kuva wange nfuna eddembe lyange ne balyoka ne bavaawo babaawo nga tubuzaayo ennaku 4 ekiseera kye tulina okuwaaba omusango kigweko newankubadde kyali bwe kityo twasobola okukola emisana n'ekiro era mu bbanga erikkirizibwa amateeka ne tuwaaba musango gwaffe naye kubanga tumanyi nti mu mateeka omuntu akkirizibwa okwongerako ku mpaaba ye kubanga erikyo bwe kityo bwe kibadde twatwalayo oluvannyuma lw'ennaku ntono okwongereza oba ennongosereza mu mpaaba yaffe nga tutaddewo ne grounds endala ze twali tetunaba kuteekamu kubanga twalina akaseera katono nnyo ate nga tulina okumiitinga deadline mu mpaaba yaffe twatwalayo grounds empya ezabakanga ennyo kubanga mu mateeka mu M7 yali talina kwesimbawo n'ebirala ebifaanana bwe bityo kyali kya nsonyi era kyatukanga nnyo okulaba nti twatuuka mu kkooti ensukkulumu eya Uganda neegaana ennongosereza mu mpaaba yaffe eno ekkooti y'emu mu kuwaaba okwakaggwa okwawona bamama Mbabazi nga wabira M7 bakkiriza ennongosereza
bakiriza okwa amendinga petition. Naye kufe ekoti enkuru yenyini nesalawo erage kyekubira. Mu mateeka ekoti ensukulumu kyebekoledde omuntu omu oba kyebekoze musango gumu ebeera eina kikikakatako okikola ne musango mulala, bakiyita doctrine of precedent. Ekyennaku ekoti ensukulumu yagaana wakati mu butaswala negaana ennongoosereza mu mpaba yaffe. Tebaatuwa nsonga, baatugamba ennongoosereza mu mpaba yammwe tugigaanye, tujja bawa ensonga oluvannyuma. Tebannatuwa nsonga. Naye era abaamenshoninga ne bagamba nti ebintu ebimu bye muwaabye ne bwe mutabireeta mu nnongoosereza mujja bireeta mu evidence, mujja gireeta evidence ya mujja kireeta mu bujulizi. Ekoti ensukulumu yategeeza nti tujja kireeta mu bujulizi. Kakati mikwano gyaffe, nga bwe mumanyi nti obujulizi bwaffe bubadde buzibu okuŋŋaanya, nti abajulizi baffe abasinga balira ku nsiko, abalala baawambibwa tetumanyi gye bali, abalala baakwatibwa tumanyi bali Makindye oba bali Mbuya oba mu zito kya Chambers endala, abalala bali Kitalya. Naye kooti yatutegeeza tujja kuleeta ensonga zaffe endala mu bujulizi. Njagala obategeeza nti olunaku lwajjo twatwe obujulizi bwaffe n'olunaku lwa Sande. Naye obujulizi obwo oluvannyuma bulaba, oluvannyuma lw'okulaba nga bungi nnyo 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 nnyo, kyansonyi nti ekooti ensukulumu ekyagaanye okukkiriza obujulizi bwaffe. Twatuteyo obujulizi bukunukiriza mu pieces ebikumi bibiri mu ataano. Ekooti ensukulumu ekyagaanye okukkiriza obujulizi bwaffe obwo. Nja kubajjukiza nti mu misango egyalopebwa, emisango gyegimu Dr. Besigye gwe yaloopa mu 2011 ne gwe yaloopa mu 2006, ekooti yeemu yakkiriza, eyina president nti yakkiriza ng'obujulizi era kibadde clear. Kuba ekooti enkulu ensukulumu kyesalawo omusango ogumu lifuuka tteeka, era nga kiri clear nti obujulizi mu presidential election petition bukkirizibwa ne mpaka mu kuwoza omusango mwonna mwonna. Kati kitwewuunyisa lwaki ekooti ensukulumu egaana obujulizi ffe bwe tuleeta. Olwedde mmaze obategeeza nti bannaffe abasinga bali mukomera balabalira ku nsiko, naye ne wano wennyini ku ofiisi yaffe bwe tubadde nga tukuŋŋaanyiriza empapula zaffe ezisinga, bwe tubadde tukuŋŋaanyiriza obujulizi bwaffe obusinga, poliisi n'amagye baali bawambawo. Era lwamaze kutuuka olunaku lwajjo nga ndowooza bafunye communication nti kati bagaddewo tebakkiriza bujulizi bwaffe kuleeta, poliisi n'amagye ne biryoka bivaawo wano. Njagala mujjukire nti twasaba ekooti enkulu eya Uganda okulagira poliisi n'amagye okwamuka ofiisi yaffe kubanga baali bawambawo wano mu bumenyi bw'amateeka. Naye kooti ne guno gwaka ebadde tennaba kuwansala yaayo wadde okukuwa olunaku olw'okuwulira omusango gwaffe, nga kiringa ekiraga nti kooti naye ebadde ekolagana ne poliisi n'amagye okumekinga shuwa batulemesa nga bazanya omuzannyo gwe gumu. Njagano bategeeza kino baganda baffe, ensonga lwaki twagenda mu kooti eno nga bwe mbategeeza nti twalina okubuusabuusa kwaffe kubanga twali twagala kooti eno tugirabise. Kuno okuwaaba kwa njawulo okusinga okuwaaba kwonna okubaddewo. Kuno okuwaaba guno musango gwa Bannayuganda era nga twagala Bannayuganda bonna abagoberere ensonga zino. Kati kooti enkulu ng'etya okuswala, kye baakoze kwe kugaana okuwoza. Kinajjukirwa nti mu musango gwa Amama Mbabazi gwe yaloopa mu kulonda okuwedde 2016, baloya baawoza okumala wiiki nnamba. Naye kyansonyi nti ekooti enkulu Ssaabalamuzi yagambye mu musango nze gwe naloopye tulina okuwoleza eddakiika 30 zokka. Gwe kuba akafaananyi
byonna ebibaddewo obujulizi bwonna bwetuleese tulina abajulizi abasukka mu 10 era nga tumanyi nti obujulizi bukkirizibwa mu kwoza kwonna kwonna nga bajjeeko okugaana obujulizi kati bwetubawadde obuli mu kkooti yaabwe naye bwe bakyagaanye okurisiivinga ssaabalamuzi n'agamba tulina kuwoleza ddakiika 3 zokka galinga ategeeza nti okwoza kuno tulina kuwoleza mu nzikiza munajjukira nti bajjako intaneti mu kulonda kwaffe nga tebaagala abantu balabe ekigenda maaso tebaagala nseera bekigenda maaso kati tebaagala tuwoze nga abantu balaba kubanga bajja kuswala ensonga lwaki bagamba nti tulina okuwoleza eddakiika 30 ng'abalala bawoleza wiiki namba ekyo kya bumenyi bw'amateeka era kya buswavu ti ate abalamuzi betusuubira okuba nti be basinga okumanya amateeka bagalibaga ebyo nno bassebo ne bannyabo fe bituleetera okukkiriza nti nekkooti ensukkulumu ekolera ku biragiro bya mwami Museveni kubanga yeyabawa omulimu naye ate tebakibiika na kibiika bakirabira ddala bakiragira ddala tebatya kukiraga nti bakolera mwami Museveni tukikakasiza ffe kekkooti ensukkulumu egezaako obwenkanya ate okubukuba olubege era twagala okulaalika ekkooti ensukkulumu nga mwe muli ne ssaabalamuzi nti muli bakozi b'abannayuganda musuubirwa okugaba obwenkanya nga mugubugabira bannayuganda obwenkanya mmwe bannamateeka mugamba tebulina kukolebwa bukolebwa wabula bulina okulabibwa nga bukolebwa justice must not only be served but it must be seen to be served so twagala okubalaalika ab'ekkooti ensukkulumu nti singa munaagenda mu maaso one okugaana obujulizi bwaffe ng'ate omusango gwonna guyimirira ku bujulizi ng'ate emisango egyakaggwa kiri ku likodi nti mwakkiriza obujulizi mu mpoza yonna yonna naye fe obujulizi bwaffe tetunatandika na kuwoza naye temwagala bukkiriza n'ensonga endala tulina okwemulugunya ku ssaabalamuzi naye si ssaabalamuzi yekka kubanga ye tumanyi yali minisita wa Museveni twawulira ebigambo bye yayogera ng'alinga asala omusango ng'awanguza mwami Museveni era mwenna mubadde mubiraba ku social media nga waliwo reports nti asinkana mwami Museveni kati ssaabalamuzi oyinza otya okusinkana ate omuwawaabirwa ng'olina fayiro y'okuwaaba ku mmeeza yo n'olw'ensonga eyo twagala ssaabalamuzi twagala mwami Kibita naye nga mulamuzi mu kkooti enkulu ensukkulumu eya Uganda naye nga tumanyi nti yali muwandiisi wa mwami Museveni ow'ekyama okumala emyaka 7 tumanyi nti n'omulamuzi gwe bayita Muhanguzi Ezekiel wa Luganda ne General Eri Tumwine so twagala mu mateeka kuba amateeka gaabwe galagira amateeka gafuga Uganda ng'ate abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu tukakasa nti bagamanyi bulungi galagira nti omuntu bw'aba ayina kyekubira oba nga ayina kye bayita conflict of interest aba ayina okwejja musango era n'amaloboozi mugawulidde nga gasaba bejjemu so ebyo bwe bitaakolebwe obujulizi bwaffe bwe bunaagaanibwa abalamuzi b'ekkooti enkulu naddala ssaabalamuzi bw'anaagenda mu maaso ng'alaga kyekubira tujja kuba tetulina optioni ndala okujjako okujja omusango gwaffe mu kkooti yaabwe ey'abantu omwenda tugutwale mu kkooti ey'abantu bonna bannayuganda lwaki bagambako era tukibagamba olwaleero ng'essuubi lyaffe erisembayo erisooka era erisembayo liri mu bannayuganda the people of Uganda shall have the final say in the matters of their governance, in the matters of their country. N'olw'ensonga eyo bassebo ne bannyabo twagadde bategeeza ebyo nammwe mubigoberere nga bannayuganda kubanga waliwo kaweefube mungi okusiba ekitambaala ku maaso ga bannayuganda baleme kulaba bigenda mu maaso bwe binaagaana byonna tujja kudda mu kye bayita court of public opinion eri mmwe bannayuganda mwe munaaba abalamuzi mu nsonga eno mwebale nnyo mwebalire ddala kulwa Katonda n'ensi yange
after that elaborate, I'd like to already say that after the elaborate speech, there should be no questions, but I should be standing here and... Ndowooza omukulembeze muwulidde bulungi, muwulidde bulungi ensonga zitotodde, ensonga zitotodde kuviira ddala ku kiwamba bantu okuddira ddala ku justice ku musango twawaaba ba justice okubanga beekubira olubege nga kugamba nga bawanguza ddana kyemalira kubanga kati omuntu okubeera ng'oli justice ate n'oba nga osisinkana gwe bawaabira ate n'omusinkana ng'omusaba beeko byakukolera mu mwaka ogujja mu mwaka gumu mu maaso ekyo kiba kitegeeza nti ate wasazeewodda nti gwe bawaabira yayiseewodda yawangudde dda omusango. Omukulembeze yava dda ng'atugamba n'agamba buli kkooti zonna tugendayo bbala biseera nga naye bw'ayogedde. Mbadde saagala kuddamu mu bigambo bye kubanga ebigambo by'omukulu tebiddikamu. Sobola kuddamu bigambo by'omukulu naye mbadde njagala batwalako katono kuwano nga soke muwulire tugenda mubuuzayo ebibuuzo era ne kakati balimu omubuuzayo ebibuuzo agenda kubanga abiddamu awo tube nga tweyongerayoko. You're taking the position to the UN human rights offices in Kampala. What are you asking the UN to do? Two, what I was saying, you're taking the issue to the public court. In case your request and suggestions are not being adhered to, are you just continuing the case? Or you just going to pass away until the case is finished, the judgment is given out. Then the other one, the last one, yes. The officers have been under military siege for some couple of days. Is everything in winter or is it missing out something? Thank you. But as you ask the question, let's be louder. Oh. I was asking whether the office is intact. Whether we will discontinue the case and so on. Yeah. So he's got it. So let's be louder as we ask the question. Yes. Amanya sema isma. Olunaku olwaleero tukuza olunaku lwa Bishop Janani Rumu. Bwe tutunuulira ebyo bye yafiiririra n'ebiriwo essaawa zino. Honorable Kyagulanyi, kiki kyagwogerako olunaku luno? Sabaramuzi bwe yali atandika omwali mutandika omusango guno yateekawo obuntu obukwakulizo nga abalaga nti abawaabye temusalidde musango tekamawulire era temulina kuba kukimugerako nga muyita mu mikutu gy'ebyempuliziganya mubeere nga mubirekera kkooti yonna. Akaseera kano mukulaga obutali bumativu obugenda mu maaso okunyonyola buli kimu ekigenda mu maaso mu kkooti ezabamawulire. Osuubidde oba musuubira tekirina kyekireetera kutaataagana gye muli nga mwabali mu musango ne kkooti okubaako kye yakwasa gye muli nga ebagaana okuteeka mawulire ate kate nga mugukula mugukuulira.